Mwabali akwe kumira kumukuto kwa yoga na lifestyle. Anze segawa murishidi. Banange, chibi nye chatu seo. Eli omwana chali odongo. No. Yade azanyi sechi janjalo. Unfortunately, mkuchimira. Ate ni chimugena maugwe. Bamulongo seza, neti ya sote kubira anga. Asima tukabinebe na habiyari wu. Mchitundu cheyo. Bajo mu district ye Mukono. Mwana mto amyaka ugumu n'ekitundu yavudde mu lambo ensi so aleka kulaba mwana oba akutte kainyo oba kintu kyonna kyonna gwe n'olowooza nti ali mu kizanyisa buzanyisa kati wuyo kijanjalo bujanjalo kye kyamugye mu lambo ensi. Waliwo taata yagenze maso n'okubeera ng'asindikibwa mu kkomera lwa kugaana kulabirira abaana be. Omanya abasajja abamu amugenda ne muzaala abaana ne muluuza nti abaana ba gavumenti. Kati ono waddenga muvuzi wa pikipiki era nga mutuuze mu bitundu byeyo Ekonge mu district eyo Wakiso. Omulamuzi amanyikiddwa nga George Kunhira ono nga yabadde mu kkooti ya Mwanga 2 e Mengo tiyamukwatiddwa kisa n'amugamba weeyongereyo. Ate hoja kudda ng'ennaku z'omwezi 25 kuno gwe tulimu. Kati omwami ono Moses agamba nti sente ekyamazima sikugaana kulabirira abaana naye zibadde zikyabuzeebuzeemu gwe tokyalya tokyanywa kale bwe ziba zibuze kati genda eyo ofune ekyokuyiga nti omuntu atetenkanya okusobola okulaba ng'afunira abaana be ekyokulya. Mu baana baneeno kwe kuli Anita na abasumba ngono wa myaka 4 ne Joash wa mwaka gumu ne kitundu. Omukyala era nga awangalira saidi zaawo enamuona agamba nti abaddengawo nga anoonya ekyokulya n'abulwa ekyokunywa ne basiiba ne basula nga n'ennyumba we twogerera baba banja. Kale bataata newankubadde Lucy sente zigaana. Naye nga tonalowooza ggwe kubaako ky'olya sooka weebuuze omwana oli omuto atasobola kugumira njala ye yaalidde kinaweziba 1300 ate sikote tenkanye osobola okumuwa. Kati obanga oli muvuzi wa pikipiki osobola okwewaayo n'ogamba nti omusaabaze gwe nja sooka okuvuga oba 1300 egyo nza ziteeka ku ssimu abaana basobole okuba nga bafuna ekyokulya. Muno munnange olw'okulemererwa okufuna bamweyimirira kwe kumuzaayo kwa alimanda. Uganda yamaze anerangirira nti yakoze eddagala erigema obulwadde obwa Mukenenya. Bw'otunuulira ebibalo buli lunaku abantu 571 bebafuna akawuka, mu wiiki abantu 14 ate omwezi bebantu 16. Kati okumalako omwaka babeera abantu 19,912. Wetwogerera unaku olwaleero mu ggwanga erya Uganda tuyina abantu abasoba mu kakadde kamu 40,000 abalina obulwadde obwo obwa Mukenenya. Kati mu mbeera bwetyo bano nga bakulembeddwamu Dr. Flavia Matovu Chiwewa ono agamba nti basobodde okubanga bakola eddagala erimanyikiddwa nga Rena Kapava era nga lineeno omuntu ajja bbeera akubibwa empiso emumale mubiri emyezi 6 kitegeeza mwaka asobola okubibwamu empiso 2 n'aba nga takyasobola kubeera nga akwatibwa obulwadde obwa Mukenenya. Kale bano bagamba nti nno bawaddeyo ekiteeso kyabwe eri ekitongole eky'ensi yonna ekya World Health Organization basobole okulaba nga kibaddamu eddagala lineeno baliyongere okulibunyisa mu malwaliro gonna aga government. Kati mu mbeera bwetyo before eddagala libaddewo okuziyiza obulwadde buneeno kubaddeko erya pepo ono nga singa oba obadde n'omuntu nga mutufu teweekakasa status ye oba nga ali infected oba nga alina akawuka kitegeeza oba ojja likozesa omwezi mulamba. Then wabeerawo n'eddagala erya prep lineeno nonno osobola okubanga olibeerako buli lunaku singa oba
wegatta n'omuntu alina akawuka oba sekyo nga toyagala kwatibwa kawuka ako akamukenenya oba olina otandika n'olimira buli lunaku buli lunaku buli lunaku buli lunaku kyegeza oba ogenda liberako paka singa oba otya okwatibwa akawuka ako oba sekyo singa oba olina munno okibanye nti akayina kale rena kapava bali tenze obulungi ne bagamba nti baligezisiza ku bakyala ab'enjawulo n'abantu era ne bakizuula nti nno tewali n'omu yasobodde kukwatibwa kawuka ako ekikakasa nti nno eddagala lino likolera ddala era ligenda kuyambira ddala abantu rena kapava era nga eddagala libasobodde okuzuula tirijja kukakanya akawuka kaneeno engeri gye kasaasaanamu nga bagema abantu dokita kamukutereyo omulabe okunonyeza kuno kulaze nti omuntu bw'abanga yeekubisiza empiso eno ewala bye twakolamu tewali n'omu yafuna kawuka okunonyeza okwo kiraga nti empiso eyo yakola 10 ku 10 okuziyiza akawuka mu bawala bano kino kirungi nnyo nnyo kyatufanyusa nnyo era kyali tekisuubirwa kubanga tukoze okunonyereza kungi naye tetutuukangako kuwangula bwe kuti